ndoza kati olutalo lwa toka ntoko ne spice dana lugwe kimala byonna tubiwulidde ndoza kati eriyo kipya byonna tetubiwulidde ndoza kati tupulichinge peace and reconciliation ndoza kati amagezi gennina okuwa Spice Diana ne Jenkins Mukasa n'abalala gano magezi gange ndoza kati tupulichinge peace kubanga okwevuma n'okwerangira byonna kati tubiwulidde byonna tubikoze eki tubiwulidde abeevuma beevumye abeerangidde beerangidde so tudde ku next phrase eya peace and reconciliation mwesonyiwagane Spice netoka ntoko ndowooza mwandifunye wawe mutuula out of camera kati ne mudda ku phrase ey'okubiri esooka yeewedde era toka ntoko yeewangudde mu by'okwevuma mu by'okwerangira toka ntoko ewangudde kati Spice Diana ne manager Roger find a way gye mugenda okulaba ne toka ntoko nti kati moddawo ndoza tewakyali kipya byonna tubiwulidde from either sides nothing new kigenda kulabika so Spice Diana ne toka ntoko musonyiwagane conflicts zibeerawo obutakanya bubeerawo kitegedde tukole ebirala ebitambula kale story ya Spice Diana bwetutyo bwe tujja gikomya of course toka ntoko ewangudde tunyumiddwa olutalo luno okay next time abayimbi mukitegeere ti abantu bakoowu tebaagala mmanya tubeerewo ceasefire tudde ku kirala kale bwe ntyo wabeerewo ceasefire from either sides mujembeere mediator mpite Spice Diana ne manager Roger era kati kyenzirako okukola nyenda kuyita Spice Diana ne manager Roger wane ewange mpite Kasuku Jenkins ne Sendi nammwe mujje
mwekwate mu ngalo mwegwe mu bifuba ekyo kiggwe. Era kati kyendiko. I want to bring both sides together out of camera. Kwa kati koti y'abantu yagusaze dda. Kati mbadde nsaba tuve mu koti y'abantu tusizinge fire. Mpite Spice Dana ne manager Roja wane wange. Mpite Kasuku Jenkins ne Sendi. Mwekwate mu ngalo mwegwe mu bifuba. Kati ate tudde ku kiddako. Mukiraba mba nkoze bubi. Mba nkoze bubi. I want to call both sides. Mpite Spice Dan ne manager Roja wane wange. Mpite Kasuku Sendi ne Jenkins. We iron out these differences. Ensonga tuzikwate kisajja kikulu. Sicho kwa kati phrase y'okwevuma yo tugiwulidde. Information avuddeyo. Kati fenga bakwano bammwe. Kwa isoka ndi mukwano wa Spice Diana. Ate ndi mukwano gwa Talk and Talk. Kamba ite ewange. Let me call all of you. Tutegerere ddala ki ekibalwanya. Baleke beevume. Ffe twagala ntalo. Of course, I stand for peace. Nze njagala nnyo emirembe. Beevumye ddo oyagala beevume emirundi emeka. It's now enough. Kimala. Tolaba nti kimala. So kimala. Kitegeera ekintu ekyo. So manager Roja ne Spice Dana mbeetaaga ewange. Kwotadde team ya Talk and Talk. We sit. We have something to eat. Tuteese. Obutakkaanya obwo buveewo. Tudde ku birala. Ekyo nkiressaawo. So, lwe lutalo kati lwendiko is to bring both sides together. Saagala muwagizi n'omu. Mwe ba supporters. Njagala ba participants bokka. Nja Spice Dana na manager Roja wane wange. Then mpite Talk and Talk. Nabo bajje wano. Kasuku Jenkins ne Sendi. Basatu mweka. Ne Spice Dana John ne manager Roja. Tumalewo obutakkaanya buno. Takati ensonga tulina ziyingiramu. But for peace. Tetulina ludda. Ne kati ensonga we zituuse. Tulina ziyingiramu kisajja kikulu. Obutakkaanya buveewo. Ate tukole ebirala. Kale tugenda kubeerawo wiiki 2. Tuli ku kintu kimu. So mbadde nsaba ceasefire. Zonna party
mulekerawo kimala. It's enough. Yes, kimala. It's enough. Mwena tubawuliriza. Spice Dana wavayo noyomba ne tuwulira ensonga zo. Ne toka ntoko tubawuliriza. So it's now enough. Era mbadde mbasaba ceasefire. Biweddeyo kati. Kati tudde ku step 2. Because Spice Dana tumwetaaga mu entertainment. Ne toka ntoko tujeetaaga. So I think now we should find how we are going to work together. Ka Spice Dana wa mugaso. Ne toka ntoko team ba analyst aba entertainment nabo ba mugaso. So tutule bibaddewo biveewo ate we work together. Jenkins nakulabye ogamba Spice Dana addeyo mu video yetonde tekijja kusoboka ekyo. That won't happen. Era Spice Dana tukikola. Nalabye Jenkins agamba mbo olutalo luno okugwawo mbo Spice addeyo mu video yetonde tekijja kusoboka. Era ekyo tetukiwagira n'akatono. Spice Dana waba yayogera nawe oyogedde. You have had enough time to speak. Era Jenkins oli mutuufu. N'okuwangula owangudde. Toka ntoko muwangudde. Kati tudde ku reconciliation. Tuzeewo tutya. Ebintu by'okusigala nga tusikangana ebitogi. Wiiki endala kiyinza obutatukolera ffenna. Tekiyamba Spice Dana ne toka ntoko nayo tekigiyamba. So my humble request, Spice teyeetonda. Ekyo kya Spice okuddayo mu video yeetonde tekisoboka. Ne lwakubadde tunyiize naye twogere ebintu ebisoboka ebiri logical. Ekiri logical right now ekirimu awo mulamwa is Jenkins, Spice Dana, manager Roger, toka ntoko kutuula. Get somewhere you sit down. Obutakanya buno musobola obbumalawo out of camera. Out of camera. Nga muvudde mu camera. Kwa kamera ebera public court. Kati because Spice Dana yasooka okukola ensobi. Era kyo munenya nti Spice Dana yakwata ensonga n'aziteeka mu public court. Ensonga ezadibadde zisobola okumalibwa with a meeting. Kati baliyo mazo bavuma kati nabo bakuvumya so mwenna mugodde ddulo. Spice yavuma nabo ne bamwambala, which is okay. Era twabawagira. Naye kati right now kimala, it's enough. I think kimala. So njagala Spice Dana ne manager Roger wane wange. Without fail. Talk and talk team namwe mujje wano. Katudde mu kyebayita dialogue. A mature dialogue. Tubyogeremu what went wrong that day. So that it doesn't happen again. So wabeewo ceasefire. Side eri neno. Kitegedde. So that tudda mu mature discussions now. Spice Dana asigaze kaliya ye ng'omuyimbi. Ate n'amawulire gakole ebyago.
kwamba abayimbi tebayinza kubaawo nga amawulire tegaliiwo n'amawulire tegayinza kubeerawo nga abayimbi temuliiwo. So kwewaŋŋana bitiibwa, just respect. Abayimbi bawa abamawulire ekitiibwa n'abamawulire bawa abayimbi ekitiibwa. Kyekyo kyokka ekyaleese olutalo luno. Otherwise tewaliwo kyamaanyi. Lack of respect. Buli bwe tuteewaŋŋana bitiibwa ekivaamu ziba ntalo. Singa Spice Dana wakwata essimu n'ogikubira Jenkins n'omumiitinga n'omugamba bye wayina omugamba, bino byonna tebyandibaddewo. Naye kulowooza nti social media yemala buli kimu. Eyonoona bwonoonyi. So I kindly advise both parties that it's enough now. Chimala mwenna tubawuliriza kati tudde ku reconciliation okuddawo ate tukole ebitambula. Towafa abamu luno olutalo tetwaluyingiramu. Olutalo lwa Spice Dana ne Talk and Talk team sirulimu, because bwe nduyingiramu mba nnyonoona bwonoonyi. Sivumye ku Spice ate ne Talk and Talk era sibavumye, because bonna bantu bange, all of them bantu bange. Kasuku amanja bingi, ankoledde ebintu bingi Kasuku. The same applies to Spice Dana ne Manager Roger. So that's why nze ndi Newton. Era kyenva mpise meeting eyo wakati wa Spice Dana, Manager Roger, Kasuku, Jenkins ne Sendi ewange. Mujje tutuule. So that now we can become sober. Buli omu ayogere ebimuluma. Ekyo kiggwe tukole ebirala. Because at the end of the day, fenna tuli bana Uganda, ate buli omu wa mugaso. Manager Roger wankubirako luli, naye saasobola kukukwata. Nnaku zino ndi bizemu. Kale, that is my advice. You can choose to follow it or not. Banange, amagezi gemba wadde sigabo waze. Musobola ogaleka oba gatwala. Sina gwenda gidde. Nze mbagambye Spice Dana, Manager Roger, Sendi, Jenkins ne Kasuku, mujje wange, we have a constructive dialogue from both parties. Out of the media. Bwemba temwagala continue. Teri alwana lutalo nga talina maanyi. Era sibalinaako buzibu. Nenze nga bwe ndowooza. Kati kye mulina okukola ebyokwevuma byo musooke kati mubireke. Ebyokwevuma byo kati musiriseemu. Kakati waliwo kipya kye tugenda kuwulira. For the whole week namba yonna tubiwulidde. N'olwaleero ku Talk and Talk ombaddeko. Nothing new. Kale ebivuma ebisigaddeyo mubitereke. Mujja kwevuma gye bujja. Ne right now, for the good and professionalism, tusigazeemu ka professionalism, n'abalabi baleme kulowooza nti oba waliwo
akabadi akagenda maaso oba kwa tuyinza okuba tuli wano ngeri ekigenda maaso kyetutamanyi kati ku lw'abalabi mbadde nsaba busabi Sendi Jenkins and Kasuku cease fire. This mayamba appeal mulekiraawo kimala. Now Spice Dana ne manager Roja musirike so that we can have a meeting somewhere muddewo mukole wamu nga bwe mubadde mukola obutakanya kya buntu. Conflicts are part of life. I'm a student of psychology. Era tewaliwo wantu atabira butakanya nye tubukutte tutya okuyomba kya butonde. Family ziyomba, government ziyomba, amaka gayomba, abaana bayomba, abafumbo bayomba, buli wamu bayomba. Because it's natural currency. N'abanaddiini bayomba. Ne tubukutte tutya. Of course Jenkins yalina right. Yali mutuufu okuvaayo ayombe. Kubanga Spice Dana tewaliwe bamwogererako mu video. Entalo bazirwanisa evidence. Nga tonna lwana lutalo oyina okubeera ne proof nti gw'olwana naye ayina kye yakoze. Okitegedde nze ebbanga lyonna lye mundabye nga nwana n'ono omukazi full figure aba nsosonkereza kati ate nze bw'onsosonkereza nkukuba bukubi zesobola kunjogerako n'ogenda nkuteekawa woojja. Kati Jenkins Kasuku ne Sendi batuufu. They had the reason to fire back. Kwa buli wotandika olutalo olina okululwana olumaleko. Kati Spice si muyombi. Spice tasobola kuyomba. Kati essaawa y'olwaleero nga mwenna parties zonna zimaze okwevuma byonna tubiwulidde kati tuddeyo ng'abantu abakulu tutuule wabeewo okwo ku peace deni muddewo kaffe twagala kulaba nga Jenkins ne Spice muli ba mikwano. Embeera y'okweyawulayawula n'okwenafuya mu bantu teyina gweyamba. Okwenafuya mu bantu tewali gweyamba. Yanze byonsiba mbigamba full figure. Nge olulimi olukakanya abalala gwe naawe terukuyamba ne gokakkanyiza. Wabula lukolera abo ssente bannakigwanyiza. Buli we muyomba eri abafunamu nemwe mufunamu. So at the end of the day buli lutalo olubeerawo buli omu abaako kyafiirwa ne kyafuna. Kati Spice ofiiriddwa ne wabaawo side esinga okufiirwa. Mu lutalo lwa Jenkins ne Spice Dana, Spice Dana yasinza okufiirwa. Bali bo tebalina kye bafiirwa. Obudde bwabwe babuyina. Kino kye bakola kye bakoze emyaka 2. Ne kati Spice Dana ofiiriddwa ki? Buli wobanga olwana olutalo teekamu obwongo. Spice Dana lekera okukola ebintu out of excitement. Ne manager Roja. Entalo muzibale. Tusobola kubanga oli ku level ya Spice Dana noteekawo obulayivu nga antikaduuka. Efudde omuntu atategeera. Live zirekere ba bloga.
singa Spice bye wali oyagala okwogera wandibitumye nze nemba kugambira naye ati Spice weteeka mu fix wayingira olutalo tolusobola bali beweevuma nabo bakoowu bo banyumirwa Manager Roja oli mukwano gwange nze ngamba amazima toddamu kuwakula ntalo na babbuloga utadde sente nyingi nnyo mu bulandi eyo bw'oba owulira nti buloga oba munnamawulire ayina kyakoze ekikunyiizizza mukubire mu meeting abayimbi muyina akamanyiiro. You don't want to meet people. Abayimbi kyekizibu kye muyina mumanyiira. Mulowooza buli omukozi wammwe. Mulowooza obugagga bwe muyina buliisa ensi eno. Omuntu aba akwogeddeko mukubira essimu mu bukkakkamu tomuvuma. Abayimbi mumanyiira. Okubira munnamawulire essimu ng'akubira mutabaniwo. Kamanyiiro. Omuntu mukubire nti Mr. Tamale gyebaleko nti gyendi nze muyimbi gundi wanjogeddeko kino na kino naye si kituufu mbadde nsaba tusisinkane tunyumyemu then ompe sitole y'entuufu era nkomewo nyame nti bane kinayogedde si kituufu naye kituufu kye kino simple matter ekyo kizibu Spice kye yali alina okukola kukubira Jenkins namga mwami Jenkins Mukasa gyebaleko nze Spice Diana wanjogeddeko bwoti nobwoti naye tebyansanyusizza mbadde nsaba tu meeting ewantu nkubuulira ebituufu era bandikomyewo ku tooka ndi toko ne batereeza naye gwe tosobola kugenda ku live ate n'obavuma n'obalangira ebibuto nooza ati bo tebanyiiga. Of course babajja kugaayagaaya ate musanyu eri ekitalo keensonga za Spice Dana zatandikira ku Nina Rose aye newunya Nina Rose tebamwogerako obuzibu nnaku ebwava Nina Rose oyo ne mujjamu mbu Spice Dana mubali mbu baagala sibanya kutta kivulu kya Lydia Jasmine mbu bateeka sente mbu ekivulu kya Lydia Jasmine mbu kireme kubaayo oba bituufu oba bifu simanyi nange nawulira babyogera kati Spice wali olina okuyita Lydia Jasmine manyanga Nina Rose gwe wandisookeddeko Spice noyita Nina Rose oyo nobimubuuza kakati ne bana bagamba mbu Spice mbu wali wagala sibanya kutta kivulu kya Lydia mbu kireme kubaayo kakati ebyo byonna bikyali awo. So nze ndowooza ekibuze mu bayimbi n'abamawulire respect kwewaŋŋana bitiibwa abayimbi batunulira abamawulire ng'abakozi baabwe bayite nze singa Spice nabaddekwe nali mpita Jenkins ne mubuulira bulungi mu bukkakkamu nze naawe abayimbi abaali bammanyiira naye kati baategeera wa we bagwa nze teri muyimbi wano ayinza kunkubira simu kutandika kummanyiira ffe simu abatuliisa ffe tukolerera abantu ffe tukolerera bayimbi bw'oba oli eyo ng'oli muyimbi ng'olaba Junior nina omugaso nfuula spokesperson wonsasule buli muyimbi ali eyo ng'oyagala nkwogereko bulungi nkuwagire nsasula nfuuke piyalawo nga buli nsonga yonna ekubaako nze avaayo n'enjogera simple. Nina Rose yali ayagala kuzina Spice
tuli mu kisiibo mwabawandika comments banne tuli mu kisiibo abantu bali mu kusiiba so Spice Dana yandisose kuyita Nina Rose oyo namutuuza wali nabimubuuza twabyo najje byatandikira kakati ekyokubiri abamawulire nayagadde nnyo solidarity yammwe ekibadde kibula mu mawulire solidarity for we stand with Kasuku because of solidarity gwalabye tubiyingiramu sekyabayimbi mu kitegeere abamawulire bali omuntu ogwo for solidarity for all leero omuyimbi bw'aba yeevuma n'owamawulire nsooka kusupportinga w'amawulire ko omuyimbi waanaamala oyo ajja kudda ku nze bwe nsanga omuyimbi ayomba n'owamawulire nga sinnaba nakubuuza ki ekibaddewo I first support ow'amawulire then entunuulira eby'omuyimbi naye wano osanga ab'amawulire bakubye ow'amawulire bawagira bayimbi era we banaamala era bajja kudda ku ggwe kyab'amawulire kye mutamanyi so Spice yabadde tayinza kuwangula lutalo luno tosobola kubanga Sendi akuvuma Kasuku akuvuma Jenkins akuvuma Frank Antambi takuwagidde Junior asirise kati gobo inachi because abo be bayina numbers kati those are the people with the numbers bobato ina Jenkins obana Sendi bobato ina Sendi obana Kasuku bobato ina Kasuku Frank Antambi bobato ina Antambi obana Junior kati those are the 5 people who can shape perception here biba ina numbers toka ntoko ya amani ibadde emyaka 10 mwali muloza tibakasuko bava ku radio mbugenda kugwa tekisoboka baina numbers baina abawagizi baabwe toka ntoka ina ba followers abajiwagidde for the last 10 years nze nga sinaba nganchali na mu high school ngani mu secondary toka ntoko yaliwo fetu akajja mawulire kati nwani se toka ndi toko nti of course I respect them era we baba ina position yabi nti Sendi agambye ekintu Kasuku n'agamba ekintu Jenkins of course sisobola kirwanisa I just support them because nabasangawo first of all by the experience okunsinga secondly bamanja kwa bankoledde ebintu bingi toka ntoke nkoledde ebintu bingi nze Kasuku amanja ku birungi byankoledde era tisobola kutuula wansi nentandika kuvuma Kasuku I can't do that kinzika kanyanga omuntu kyowa wabayina ekintu kyakola nga si kyagala nsirika gwali ompuliddeko ku video yonna nga nvuma Kasuku nesi tekitegeeza nti buli kyeboogera kutoka ntoko nkiwagira naye keep quiet kwa nange bwemba nkola ebyange tebanyingirira nze siba nvuma full figure gwalabeko nga toka ntoko enyingirira era bandeka ne mubavumira bulungi nnyo kwa nabo tebamwagala full figure nabo tebamwagala wemba muvuma olaba banyega era baleeta emizindalo ne bagiteekawo kanzaamu bakwatirako wano nze full figure nzaamusobola yewanika naye bw'atuuka ku nze ngayagaya mugaye nga nkasuka wali
Nenga toka ntoko mo supporting nze nnyo by the way. Teri lutalo lwembadde mutoka ntoko ne mutajja. Era sibayinaako buzibu. Naye amagezi gemba wanti right now. Mbadde nsaba busabi bambi. Spice bambi mu musonyiwe. Kale nze kamwegayirireko. Kasuku. Bambi Spice mu musonyiwe. Bambi yakole ensobi kale tukkiriza. Bambi forgive her. Tajja kiddamu. Kale Spice amavivi gamuluma. Bambi nze kaneetonde on her behalf. Bambi mumuleke. Taiti bambi tayomba. Bambi Spice si muyombi. Singa kale abadde winenwaji oyo muvume. Bambi Spice ayina empisa. Spice abeera happy. Bambi namulabye nga ali stressed. Bambi ate nempulira ennaku. Sendi. Kimanyi oyina nnyo olugezigezi naye bambi musonyiwe Spice. Bambi kikole. Uncle Eddie. Tukimanyi oli researcher wino oyina mungi but tukwegayiridde. Bambi seize fire. Kimala. Jenkins. Nkimanyi right now okyali munyivu. Ne fenga bakwano ba Spice. Twetonze. Bambi kakazi katuka Spice. Njibane njagala Spice. Neera teyanneebuuza. Kesinga yaŋŋamba. Nani mugee Spice tovuma gasajja ago. Sajja gazibu. Ola nange junior ngatya. Nani mugee bisajja Jenkins biveeko. Bi specialist. Bijja kuba kaliya bijjabye. Abasajja basuula kaliya. Ba specialist mwekyo myaka 10. Spice olimba nnyo tewanneebuuzaako. Wagenda okunkubira essimu nga it's too late. Nga nange sina kye nsobola kukola. Of course Spice empulira bubi obutakuyamba. And you know that. Mpulira bubi. Era Spice esobola kuvuma. Nange nandyegasse kuba kuvuma. But I can't. Nina dignity. Tewa ndasirika. Nze manager Roja yankubira amasimu ekiro. Nga bambi saagala mukwata. Saagala mumalamu maanyi. Nga kinnuma. Mwankola bubi nnyo Spice. Singa mwalumba mulala. Singa Spice tewandiyogedde. Nandi kuvumidde abantu wano nemba wana receipt. Tomanyi. Nga nataddeko data nenfuna wentuula. Ne kati Jenkins mukwano gwange. Kasuku mukwano gwange. Sendi. Ne mukwano gwange wadde alina olugezigezi. Ne is our friend. Betubeera nabo. Spice watukoze bubi. Era mbadde ne Saimo olwaleero. Saimo kawalaata ne mga Saimo. Olutalo luno lwantuddemu. Saimo nangamba lwaki ne mga Spice mukwano gwange. Ne ku graduation yange yajja n'ayimba. Nga simuwadde wadde 10 wadde amafuta. Spice nene bbanja lyo. Kasuku nene bbanja lye. Kasuku ambeereddewo bannange. Buli lutalo lw'ennwana Kasuku is behind me. Nampa amagezi. Nangamba junior lwana bwoti. Kola bwoti. Nemukubira ne mga Kasuku kati nwanye ntya. Nakati zaako kino. Kasuku oyo golaba. Tanvanga mu musajja wange nnyo. Spice walimba. Watukola bubi. Lwaki tewavuma Kinina Rose ne tukuyambako? Lwaki tewavuma kano kalidi ya Jasmine? Singa wali ovuma kalidi ya nandize Spice nenka kuvumira nenkateeka wali. Naye Kasuku tetusobola kyoba twasirise. Kasuku musajja mulungi. He's a good man. Mwoyo na timu ya toka ntoko. Baize Kasuku muntu w'abantu. Ayagala abantu.
Kasuku abeerera wa toyeza funa kizibu Kasuku n'atajja. Nze mu bizibu byonna byenfunye Kasuku has been there. So nene banjaliye. Denenno. Era without Kasuku. Singa ndi wala. Kakati Spice. Mukole kyembagambye ne manager Roja. Mufune taxi ebajje salama mujje wange. Kasuku sedi ne Jenkins namwe mbeetaaga wane wange. Tubyogeremu. Ensonga tuzikwate kisajja kikulu. Mumale mulye emmere mutambule mugende. Banemba nteesezza bubi. Mba nteesezza bubi. If we have a dialogue, it's constructive. Spice tojja n'alani cruise. Tojja n'erujja. Come alone with manager Roger at my home. Nebali bajje. Yes. Mbatuze. I listen to everybody. We have a way forward. Muna agambera siba advising as a good friend. Nze ndi mukwano mulungi. Mwena mumanyi. Nze junior amutulu. Siri muli wankwe. I'm a man of my word. Manager Roja olutalo lwoddamu okuwakula. Njaddulwana. Spice dana olutalo lwe muddamu okuwakula. Mumbulire the day before. Neetegeke. Nsasule banja lyammwe. Mwampayo n'emitwalo 3. Nagalya nali ku beach. Nono mukazi wange Omunyarwanda. Ira kasita Spice mwampayo 3. Nagenda ku beach kuuga. With my Munyarwanda girlfriend. Nano mwara yakave Rwanda. Namukimye jjo. Yali atuukadda. So kati manager Roja bwe wampayo emitwalo 3. Nenyenda kulido n'empuga. Ne tuli ebyennyanja bya Kasanvu. Ne tusasula loogi. Era manager Roja nkwebaza. Singa tezaali sente ezo. My Munyarwanda girlfriend yandizeyo nga sina kyenkozeewo as a man. Netu nagenda ne musasulira beach ne tuuga. Ku sente ezo. Nesasulako loogi. Nezidde okunwa. Hey! Ate junior tommanyaawo. Era Spice dana nkwebaza ne manager Roja. Olw'okumpaayo emitwalo 3. Nempangisaako loogi. Nagulako kondomu. Nensasulako ebyennyanja ku lido. Ne tuuga. Nze bye nafunye mu lutalo luno. That's what I got. Terwansaze. Olutalo lwa Spice dana ne Jenkins terwansaze. Yeddiwe bazimpa. Monday ya weekend saakola. Nira navugirawo emmotoka mpaka Ntebe. Ne girlfriend wange Omunyarwanda. Kasita zatonya ku mobile money tiri. Nenyenda neneyagala. Sente tebazimpa kungula. Yazimpa as airtime. Manager Roja mpa ku sente. Even before luno olutalo, he used to give me money by the way. Nga buli we mala okwogera naye bambi ansindikira akasente. Manager Roja muntu mulungi. He's a good man. Nze anjagala.
anjagala ko mazima. So neyagadde era ku Monday manager Roja amala okumpa emitwalo 3 nga nteeka mu Subaru 5 nga nkubira mukazi wange oli Omunyarwanda yali muyenga nga mugambo wange jja tugende ku beach tuuge nga musa mu motoka mpaka ku Lido nga tutuuka entrance yali yakasanvu tuguze ebyennyanja bya mitwalo 3 gwe mukaaga ne 5 ze express nga tulyabulamu tuuga sawa zagenda owera 12 nga tusimbula tuva Ntebe nga muleetaka nga muzza mu buliri nga tandika okunyumya ku nsonga za Uganda ne Rwanda. Tukoze tutya okulaba nti ensonga za Uganda ne Rwanda zongera okulongooka olwo tuli mu buliri noono omuwala ngewe twatuka nga twebikka mu buliri nga mugakati munne tugenda kunyumya ku nsonga za Uganda bilateral trade wakati wa Uganda ne Rwanda. Nzaba abawala Abanyarwanda mbagala nnyo tuba tuteesa conversation how Uganda and Rwanda can cooperate together. Mujuka twalina obutakkaanya ne Rwanda tubumazeewo tutya bugenda okeera ku makya nga twanyumiza wamma kanakoowa nnyo nazuuka ssaawa 5 ku makya nga nkooye twasula ekiro tuteesa bwe tunyumya ku Galo Charudi bwe tunyumya ku nkolagana ya Uganda ne Rwanda tuledi yeeyongedde etye gatuna ku border. So zezo conversation zembeera nabo nga tunyumya era nze bonsanga n'omuwala Omunyarwanda tutandika kuteekawo bibyo tuba tunyumya ku nteesa ku nkolagana ya Uganda ne Rwanda erongoose etya. Era Jeno Muhoozi nkwebaza mu bintu byonna Jeno Muhoozi bye wakakola webale kutugulira boda ya Rwanda. Abakazi bayingira abanyirira nze bane njagala nnyo Abanyarwanda. I love Banyarwanda women anti beeru nze yanya bakazi abeeru nga omukazi omweru alina engeri gy'alabikiramu mu masuuka ng'omukuba serefi teweetaga kuteekako simanya firuta. Omukazi omweru tebamuteerako firuta kyonna kiba kinyirira bwe kiti alina ddala amasuuka nga meeru nosooka okikwata bwoti kamera. Omukazi omweru n'oba ne kamera ya Aitero ekwata naye omuddugavu noteekamu bifiruta tebinyumye bano omukazi omuddugavu amenya budde bwa kiro nosooka onoonya wooteeka nga tolaba. Banna nze kansigaza Abanyarwanda era mwanga Junior ebyo ebikazi Binyarwanda bijja kutta leka binzite. Let those women kill me. Ichigende mu record ti Junior yafa bakazi. Let me die of women hangover. Amanyi ngayina. I'm young, I'm handsome, I'm energetic. Lwaki onnumirirwa? Nawe mugende ne mutulumirirwa nobeerawo nonnumirirwa Junior ojja kufa. Nali ngenda mu loogi luli nine kazi ddene bweriti ekisajja ne kingamba Junior oyo naamusobola ne mubuuza abadde nnyoko mwine engeri gye mugamba omuntu akusanga n'omukazi na Junior oyo naamusobola nga munene muzibu n'omuga abadde mugandawo mbadde ngenda mwetika omuyita mugugu. Abantu byeboogera n'enkwatibwa n'ennaku. It's not the first time nga with that woman. N'omuntu n'akusanga Junior ojja kufa. Ebyo ebikazi Ebinyarwanda biba birwadde. Kandwale kale. Let me fall sick. Abanyarwanda be balwaza abeewamu.
Stop stupidity. Olaba omuntu awoomerwa oli awo nene balwadde tuleke twesonyiwe. Tulina mu kisiibo. Nze nsiiba kiro. Saawa emu weziwera ng'ekisiibo kyange kitandika. Mala kulya kyaggulu. Nga nsaba nga nnyingira obuliri olwo mba ntandise ekisiibo. Saawa emu ey'okumakya mba ndya. Ekisiibo kiba kiwedde. Nze naye byannema okusiiba emisana. Nsiiba kiro. Kuba naffe abakatuliki tuli mu kusiiba. Even Catholics are fasting. Easter ye yaddi. Nze sijja kwereega na ddiini. Era nze faaza nabimugamba. Ne mga faaza. Sijja kwereega na ddiini. Sinze yagireeta. Nze nsiiba kiro. Yesu teyatugambako mbu tuleme kusiiba, teyatuwa saawa. Wabula yatugamba musiibe. So oli wadde mbo siiba emisana oba ekiro. Simple. Tunalaba tukutuka. Bannaye, nze njagala okulya. Nze John yanjagala okulya nze. Nze nyinza okumala essaawa ebbiri nga sinnalya. Nyinza okutuka. Bakusainga wenna amaaso gakumyose. Otulanga ekisinziiro kya Nakanguubi. Wenoomera ebipaapi ng'aliye ne skin. Nze enjala empisa bubi. Bannange enjala empisa bubi. Nze okusiiba kwannema. Nze Junior nsiiba emisana. Buli kiseera mba ndya. Banewe ebibanga ebibi bigenda na kusiiba. Ebyange bigira bisigala. Sijja kweriga na Satani. Simanya sins. Zirigenda olulala. Bannange ebibi birigenda olulala ne musooke nze mundeke. Nze njagala okulya. Nze Junior nyinza okulya akawoowo k'emmere nga kali ku mulirwano. Ne ŋŋaana okulya nze. Enjoka ziyinza okwetakula wano. So, me with food. Ate kuva ku ssomero. Nze naterekanga n'akawunga mu keesi n'endyanga ekiro. Nze nga nzuuka ekiro n'endya at school. Twayinanga zittiini. Ng'ogenda n'ofuna akawungako n'ebijanjalo, n'okateekamu apeta n'okatereka mu keesi. Ng'era nze nzuukuka ekiro ssaawa 4 n'endya. Bane nze njagala emmere. Ebirala byonna. Batifu. Nze ne bwe ntuuka ku mukolo ng'emmere eweddeyo nnyenda. Ate kye kiba kindeese. Nze nyinza okuba ku mukolo ng'emmere yaweddeyo. Mba nzize kukola ki?